abalungi abatulaba mbalamusaako mu linnya lya Mukama Katonda eddungi nembebaza emirimu gye mukola. People power, our power. Amanya gange nze Julius Katongole nga ndi ne mukwano gwange Waswa. Okusookera ddala twetaaga okutambulira mu mbeera ey'obwerufu etayonoona mannya g'abantu mu mbeera yonna. Muganda wange Waswa ono ye yali avuga liita Nabukenya. Nga sinaba kwogera kigambo kyonna nsaba ababuuzeeko mukulu Waswa ababuuzeeko. Sinyo mukisa guno gwefunye okwogerako nammwe. Iwaawo byonna byonna byatuukawo nebaza Mukama kubanga nkyali mulamu. Amanya gange nze Waswa Francis ava mu Freedom Border Popa Uganda omutali musango. Webale nnyo abalungi abatulaba. Ennaku ezo n'olunaku lwaleero nalabye omukyala Elizabeth Odowa n'abalala nga bawandiika bye bawandiise. Naye tuvuddeyo okutangaaza kubanga abantu abamu bayinza okuba bo oluwulira ebigambo ebimu nga batandika okwonoona amannya g'abantu ate nga ffe tuyina ekiruubirirwa ekyokukyusa Uganda ate nga tutambulira mu bwerufu. Mukulu Waswa badde nsaba otangaaze abantu ani yali akuwadde ku ssente era ssente ezo wazifuna otya. Nga tannajja mukulu Waswa ono ye nga ye agenda kubabuulira baani abaali bamuwadde ku ssente era muntu ki eyamuyamba kubanga nze Julius Katongole ekisookera ddala si kolangako live nga musabira obuyambi. Tata mma nali kusabiddeko obuyambi simusabirangako buyambi naye embeera gye namusangamu ye yampaliriza okukola kye nakola. So kubabuulire ani yali akuwadde ku ssente era wali ofunye ssente mmeka? Neyanze omukisa guno watulaba mwenna mbebaza okutuwaayo obudde bwammwe musobola okutulaba essaawa eno. Kintu kya ssente olunaku nasooka okufuna accident yasooka okumpa ssente aye chairman Nyanzi yampa $2,000 nenfuna obukeendo obwasooka just pain killer. Tugenda tuzika Rita ntukomawo yaddako okumpa ssente yali Mr. Katongole ono wonna amuyampa $6,000 na condition gyenalimu yali mbi basifunanga treatment. Yambe $6,000 ne tukikozesa tutya $5,000 gyali kunkuba bifaananyi kusinziira mu mubiri alaba obuvunne bwe nafuna vivi mu kifuba muneeno n'omutwalo gwali gwa transport wa boda yali amuga kuntambuza esente ze yampa. Wakwanze samubuuza nti zaavaawo bakiringa ki naye zaba ziva mu nsawo ye yana kina saagala kulondoola nga balaba boogera nti ayinza okuba yazifuna mu bantu balala ne bamuwa ssente nampaka $5,000 oba 6. Yaddako okumpa ssente yali Council Louis enkeera kubagenda okuzika Ddaani nalina okuddayo mugayo saa 5 era ogayambuka nambuga paka wano netaga ssente. Council Louis nampa bill yaye $3,000 funa treatment yali erina osooka $3,000. Council Louis nampa $15,000 nengenda nezitwala wa mu ddwaliro. Zulaika kola olunaku lwennyini ku lunaku lwa Ddaani. Soko ndeko nga tonayogera kintu kya Zulaika abatulaba. Waliwo omukulu eyaweereza $40,000 ge yaweereza oba gaali 5 yaziweereza Zulaika Nalukenge. Ssente ezo ziyaweereza Zulaika Nalukenge bazimuweereza zaali mu kuziika ewa Ddaani. Katono nnyo nga tetunabagenda mu nsonga ezo mbadde sinnabazitegeera. Mbadde njagala nnyo Katongole na kisinde kya People Power because mwe bakulembeze b'ekisinde kya People Power si bwe ensonga lwaki tuli wano twagala okumanya ono bwayisibwa mbeera ki gy'alimu
atuusa ati ali mu mbeera ki okuva akabenje lwe kaaliwo, kubanga tukimanye nti yafuna akabenje yalina omulimu gwe yali akola. Twagala kumanya mbeera ki gyalimu essaawa zino. Nga tetunagenda ku kyembeera nja kusooka kutangaaza abo bamukyala Elizabeth Odowa n'abalala nti ssente Zulaika Nalukenge ze baamuweereza zaali za kuziika Mbaddaani Kyeyune. Ne Zulaika ne mugamba nti ekisinde kya People Power waliwo ekigenda okukwasaganya. Ne mbadde njagala omwana oyo Wasswa embeera gy'ali mu sinnungi tewaliiwo. Mbadde nsaba mumuweeyo ssente ze mukola ki ze musobola. Era saamanya ssente ze bamuwadde kubanga nze embeera gye namusangamu namugamba kandabe nze kye nnyinza okuyambako nga Katongole n'ebisigadde mu bitambuze nga gwe wennyini ofunye ssente ezo omukulu bamuyita Ndoza Buke zakuweereza naye Buke mumubuulire nti kiri bwekiti ne bwekiti ekyo nakirekera Zulaika Nalukenge. Era mukyalo Odowa mbadde musaba nnyo ne ttiimu ye bagende babuuze Zulaika Nalukenge kiki ekyali kuwasa kubanga Wasswa ekisookera ddala mulwanyi munnaffe naye nze nga Katongole sinza anoonya ssente zijjanjaba abantu, sinza zinoonya mu kisinde kya People Power. Ekyo mukyalo Odowa alina okitegeera. Era ekyokubiri kyengamba mukyalo Odowa ne ttiimu ye nti bw'oba tonna positinga kintu sooka onoonyereze. Wakati mugamba omwana abadde avundira waka, abadde avundira waka, obuyambi tulina bwe twabuwa, obuyambi tewali bwe mwali musindise oba bwe mwina gwe mwali busindikidde alina okubuleeta. N'ekirala wabeera nga aliwo omuntu yenna nga yasindikira tugeze Katongole Zulaika okujjanjaba Wasswa ajjeyo evidence kubanga amazima gali tufuula ab'eddembe. Kubanga ono omwana abamutu ayinza okubeera yabamuliirako ssente which is not good, tetusobola kugenda nakyo mu maaso kubanga ye nga ye nze namugamba nga tetunafuna bujjanjabe kankuwe ssente zino sikaani eba ya ssente mmeka nenkwata mu nsawo ne muweza sikaani nagenda. Era saateekawo kamera kuba nze byenkola saagala kamera bwe mba nyamba abantu ng'abalala bwe mwagala okukola. Nze sebo nateekawo kamera nga nzikuwa era nagamba genda bakujjanjabe ng'abalala tebasobola zikwata kubanga tetuziwaayo nti tuba tuyina naye kuba kwefiiriza naye kyetwagala okulaba ng'obulamu bwa munaffe buba bulungi. Naye abantu abamu bapapira ebintu ekisooka wano ku ground abali wano tukola omulimu mu mbeera ey'obugubi. Olaba nga omuntu yeefiiriza kuba sifu abayina, bw'olaba nga yeefiiriza atambuze ate gwe n'ova eri omalemu abantu amaanyi olw'okubeera nti oyagala okunafuya struggle. Tetujja kutambula bwe tutyo. Naye Wasswa asobola okubabuulira embeera gy'alimu era Wasswa abatangazza n'ababuulira abaagala accountability y'emitwalo gyammwe atambule mwasindika mubuuze Zulaika Nalukenge gwe bakola ki bwebaziwa. Kyemanyi accountability Zulaika agirina kubanga mwesigwa. Mbadde nkusaba obabuulire embeera gy'olimu. Kasooka enzire we mbadde nkomye kansobola siyange mpaka 15. Main point gye mbadde njagala kumanya mbeera gy'oyisibwamu. Mbeera gye ndimu right now mbi bange waka sikyasula waka nsula wensanze nsulako ewuwo nkya nensulako ewuwo nkya nensulako ewuwo waka sikyabeerayo bateekayo dda abasajja. Omukazi ali lubuto yaddukawo ewaka. Mukazi oyo ali lubuto? Abadde lubuto yaddukawo ewaka takyabeerawo agenda waabwe. Sente ze nakuma omusindika nasobola musindika ssente 8 ku mitwalo 5 nabwe Zulaika ze yampa manzo kazi yali yampadde musinjako ssente 8 nesasulako wa boda banga tebamuwanga kadinolo. Kati ewaka mbeera ki eriwo? Waggalawo bugazi? Naggalawo obugazi ambe yankubira ssimu nanga wala basajja abajja ekiro simanya yagira wange. Nengende wa muzeeyi wembadde ngembeera n'omuka mutamaka nabo bategeddewo babeera bajja ne balawunawo. Omuzeeyi yaŋŋamba nengende walakira then waliwo n'omuwala omulanifaletusama ntambula bwentyo naye treatment kyafuna ssente tewaliwo. Wagenda mu ddwaliro? Nagenda nawayo emitwalo 15. Treatment yaggwayo? Teggwangayo. Nteekayo ID yange. Sooka otusomere enamba y'essimu. Namba y'essimu yange 0758 22 64 91. Ddamu gitusomereko. 0758 22 64 91. Ya abatulaba n'abatuuliriza right now tuli wano
ku nsonga ya muganda waffe Waswa oba Waiswa baliyita Waswa oyo ng'omu kubakola ki kubafuna akabenje olunaku luli omugenzi Rita lwe yafuna akabenje. Nno olunaku lwaleero lwe tutandise emboozi eno njagala tugguse ensonga y'okufa kwa Rita paka yonna bw'enaategerekeka. Tulina okutambula tufune ekifo yafunira akabenje, tulina okumanya zaali ssaawa mmeka, tulina okumanya butikitiki bumeka, dakiika mmeka akabenje ako okubaawo lwe kaabaawo, ate era tulina okumanya mbeera ki eyaliwo naddala abajulizi abaaliwo olunaku olwo baliwa bo boogera ki. Kituufu emmotoka ya poliisi omukyalo oyo yamulinnya oba teyamulinnya. Twetaaga bannayuganda gye bali bafuna okumanya batangaazibwe, then oluvannyuma tutambule n'ekituufu kyeki lwaki Rita yasaanyizibwawo mu ngeri etannaba kumanyika mpaka essaawa zino. Ekitukoze ekyo ekitongole ky'ebyokwerinda mu ggwanga lya Uganda ekimanyiddwa nga poliisi n'ebisigadde biremeddwa okupresentinga footage lwaki Rita yattibwa oba embeera Rita gye yattibwamu. So ne tusalawo ngaffe ab'eddoboozi lya Uganda kigenda tukakatako okunoonya footage mbeera ki n'okumanya lwaki Rita yattibwa. Olunaku lwaleero tufunye omwana eyali avuga Rita ku bodaboda nga gwe tutandise naye era nga atunnyonnyola embeera gy'ayisibwamu, kw'oteeka abakulembeze b'ekisinde kya People Power abatambula n'omwana ono olw'ensonga nti tekikkirizibwa ku miitinga mwana ono naddala nga toyina bakulembeze ba kisinde kya People Power, olw'ensonga nti be balina okuwa go ahead oba be balina okubuulira nti omwana muteeke mu mbeera eno n'eno n'eno. Naye nga tukyagenda mu maaso mu byonna byonna bye tukyali mu kukola ne be tukyawuliriza, mbasaba omu ku mmwe apiininga ennamba eno tusobole okulaba nga ate omwana ono tumufunira ku buyambi asobole okulaba nga asobola okubeerawo. Ennamba eri 0758 226491 note 758 22 491 note 758 22 691. Mbasaba ennamba eyo agiwandiika tusobole ogipiininga, then tugende maaso ne programu yaffe. Nga tonnagenda wala ekisookera ddala nja kubuulira baganda baffe abali mu struggle eno. Ffe nga bakatongole Julius tubaddewo mu struggle ogutali mwaka gumu myaka 2. Abamu mugenda tumalamu amaanyi ogenda okujja bannaffe mu makomera nti lwaki n'okubayamba buli lwe mukulembeza ebyo bye mulowooza mmwe ng'abantu, kubanga kati essaawa eno oli n'omulaba nti kati omwana ono Waswa omuntu avuddeyo n'amuyamba, ate omulala n'ovaayo kuba aliwo ababeera eno nga bo bali mu kupolota abantu bannaffe abali mu diaspora nti ono mukole bwekiti mukole bwe muki. Ti abaana bangi ababeera mu struggle nga balina obuzibu nti katongole bwe mbeera n'omutwalo gwange neŋŋamba 5 zino linnya boda tukole ki omwana ogende president waffe agende eno, kubanga abamu kati bayinza okuba abatwaba ku kooti ku poliisi ne balowooza nti tusasulwa ssente. No, ssente ezo tuba tuzijja mu zaffe entono zetukola ki zetuyina. Kyenjagala okulaga nti abaana nga bano yes betaaga obuyambi, era nze saanya okubeera mu video zisaba ssente, saagala, kubanga abamu kye bakikozesa okulaba nti banafuya bannaabwe. Naye tulina okuyimirirawo ku ekyo kye tulina okutambuza naddala nga bannakisinde kya People Power. Bwobanga gwe tonna ofunye olugambo olyakubidde ali eno ku ground nagamba kino, sooka onoonyereze tulabe nga ekyo tukitambula, ate tulabe nga tusabira ne bannaffe kati ng'ono omwana okubeera nti ye nga ye afuna omutima omugumu, omukama amuyamba asobole okukola ki okuvuunuka obwo bulwadde obukola ki obumuluma. Then kensembayo nakyo okulaba nga munnanga akubuulira emboozi nti essaawa eno wano mu Uganda nga bannakisinde kya People Power tukyakwatibwa era tukyasibibwa. Tulina okulaba nga tubeererawo bannaffe, era abamu abalowooza nti bajja kuyimiriza ffe abakikola tetusobola kulekeraawo kubanga kitukakatako mu struggle eno. Ate Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu legal team agiteekawo okununula abasibe, era n'obuyambi bubeerawo bw'ekisinde kya People Power
oli kasaita makuba amatuufu n'agenda n'kipresentinga eri president waffe. Abaana bangi abayambiddwa people power. Era bino ebintu ebisinga bibeerawo abamu babikozesa okunafuya. N'ekyenjagala okubategeeza ng'ekisinde kya people power, tulowooza nti embeera etuuka ku baana baffe tusobola okugirongoosa ate nevaayo nga tukwatidde wamu. Ki ekigenze maaso mu kooti olunaku lwaleero Katongole? Ya mu kooti olunaku olwaleero tubaddeyo, abaana baffe abawerera ddala 9 bakwatibwa nga gavumenti ya Nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni yabakwata olw'okubeera nti baali bashootinga vidiyo mu kifo ekimu, era ne basibibwa ne baggulwako emisango egyo gibavunaanyisizza mu kooti. Mu baana abo abasinga bakolera mu kisinde kya people power era balwanyi, ne batwalibwa mu kooti emakiri omulamuzi n'abasindika paka luzira. Olwayo bwe tuzzeeyo okubasabira bail ne bagibawa era ne ku ssente ezibaddewo, nga mu baana abo abasinga nga bo gavumenti yabakwata ng'ebaguddeko ebisangosango okugamba nti omuntu okushootinga vidiyo kibi. Naye nga ffe abannakisinde kya people power tulowooza nti obwo bwa butiitiizi obwa gavumenti ya Mwami Museveni n'ebyeri mu kukola, kubanga toyinza kuŋŋamba nti abaana abo gavumenti yonnyini yabalemesa okufuna emirimu. Katono nnyo Mr. Katongole, essimu erimanya gaani boss? Waswa Francis gemanya gereeta. Waswa Francis. Okay, go on. Abaana abo gavumenti yonnyini yabalemesa okufuna emirimu ne bateeka mu mbeera embi esembera ddala obubi. Kati bali mu kifo bakuŋŋaanye bakola vidiyo okulaba nga bafuna emirimu, kubanga ne film industry nagwo mulimu. Ne gavumenti eno olw'obubuyabuya bwayo n'okutya nebaggulako ebisango, era bangi ne batulugunyizibwa. Waliwo footage za munnamawulire zakwatibwa, era n'abamu ne bakubibwa n'emiggo emingi egisingirawo ddala. Naye nga ffe tugumya abaana baffe abasobodde abateereddwa olwaleero n'olunaku lw'eggulo. Muganda waffe Dennis naye yateereddwa, n'abalala abakyali mu kaduukulu. Waliwo coordinator waffe wa Eastern Region Bijirwa Moses Lettimu nabo bateereddwa, n'ow'eggulu gwe bayita Orenyi nabo bateereddwa, n'abalala bangi abakyali mu kuduukulu. Naye bino byonna weebiri twagala okusaba poliisi nti essaawa eno embeera ng'eno ey'okusiba bannakisinde kya people power teyina gyegenda kubatwala, kubanga poliisi yalikuumya omuntu kuba ne bbanga ttono mwanyinaffe Rita Nabukenya poliisi yamutta. Naye ne weewuunya ng'omwogezi wa poliisi mukulu w'Enanga avuddeyo n'agamba ezaali tezamutta, kamera zaali nfu, kamera zaali tezikola. Bwe batta ab'ekisinde kya people power gavumenti ya Mwami Museveni ne poliisi ezaffe zibeera nfu, naye ebirala ebyabwe batulaga nti basobola okufuna footage. Ffe kye twagala okusaba Uganda poliisi essaawa eno bakolera Mwami Museveni, naye tebajja kututtako bannaffe tusirike, tebajja kutulugunya bannakisinde kya people power tusirike. Mujja kutta naye naffe tujja kutuuka ekiseera tuyimuke, kubanga tebajja kutta balwanyi. Kati ono omwana neera naye baali bagenda kumuttomera, kumuttira ddala Katonda ye yayamba. Era n'essaawa eno bamutadde mu mbeera ey'okutya, nti embeera eno gye bamutaddemu olw'okubeera wagira ekisinde kya people power. Omuntu bw'anaayambala enkofiira ya people power nga mumuteeka mu kkomera, omuntu bw'anaayambala t-shirt ya people power, omuntu ne bwayogera erinnya Kyagulanyi nga mumuteekako treason, nga mumuteekako ebisangosango, ekyo kiraga nti obukulembeze bwa Nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni, ekisinde kya people power ekikulemberwa revolutionary leader His Excellency Robert Kyagulanyi babanyigiriza nnyo okulaba nti obuyinza essaawa eno bajja kuba babutya. Mukama wange ndowooza kyekibaddewo ekikulu. Updates Bobby Yanga mutuuseewo nga mmwe abakulembeze, kubanga olunaku lw'ejjo tetwamulabye mu kooti. Ya ku nsonga ya Bobby Yanga essaawa eno nga bw'okitegeera nti gavumenti ya Museveni ewamba abasibe, kisinza kulimba we tutuuse. Neffe kiki ekiringa ekyabadde ku Dennis twagumye buguumi ku kooti, twagenze okulaba nga bamuleese. Bannamateeka baffe baaganye okubabuulira wa Bobby Yanga waali, era Bobby Yanga waatuuse. Era Bobby Yanga essaawa ezibeera mu kaduukulu zaayiseewo, naye twakwataganye ne bannamateeka. Waliwo ekiwandiiko ekiva mu judicial court ekiragira poliisi okuta omuntu oyo nga tewali kakwakkulizo konna. Kanso Shamimu Malende ne Kanso wa Mary Anthony bali mu kikolako, era n'omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akiri mabega. Naye nga kyetwafunyeeko
abaana bano bakubibwa era banyigirizibwa mu mbeera esemberayo ddala obubi. Dennis Tebo mutunulira amatu nti ebikolwa nga bino gavumenti byekola abavubuka abato okulaba nti batugamba tugoberera amateeka bwe kibanga n'ebitongole by'okwerinda tebisobola kugoberera amateeka batiisa batulugunya bakuba kuba kati Dennis takunyumisa okumusiba empingo mu magulu ne ku mikono ate nga olwedde musibe era nga temumukkiriza kwogera ekyo kyayagala. Kino kiraga ki nti ngaffe bannakisinde kya People Power naddala abavubuka bajja kutusiba bajja kututta bajja kutuwamba naye ekisinga obukulu kwe kukyusa eggwanga olunaku lwa Mande lwe tusuubira okuddayo ku kooti n'ekiwandiiko ekyo okulaba nga munnaffe Bobby Yanga bamuta era abafamily ya Bobby Yanga abakulembeze mu kisinde kya People Power bakwatagana nabo bulungi okulaba nga babagumya okulaba nga tujjayo buli mulwanya ali mu kkomera alo betwawulidde bebakwatirawo nga ku Nnyondo ku Ntebe Road abavubuka baffe babakwatira tiimu y'abakanso egenda ebalondoole n'abaana baffe waliwo n'omwana ono gwe bakubira essasi bakuba essasi omukono ne guva omukono engalo zino ne zivaako. Honorable Joel Ssenyonyi ali mu kulondoola nsonga eyo kulaba ngeri ki obujjanjabi gye buggwawo neffe kye tubagamba kiri ekintu kimu nti tuli mu lutabaalo lw'okukyusa Uganda. Mwami Museveni nga yajja kukola ebintu naye ekyo tekijja kutumalamu. Tusaasira mikwano gyaffe aba Eastern Region abakwatiddwa General Bijirwa Moses n'abala ne batulugunyisibwa. Ekyo kyakoleddwa mu baganda baffe naffe ng'aba struggle kitukwatako kubanga an attack to one of us is an attack at all of us. Ne baganda baffe abali mu Northern Uganda tubasaasira ekisinga obukulu kwe kwebeereramu. Ensonga ya Muhoozi okwagala okumiitinga President w'ekisinde kya People Power Robert Kyagulanyi Ssentamu mujogerako ki nga mu abakulembeze b'ekisinde? Yeah, well, kwa Bobby Wine is the president of Uganda w'abantu ate asisinkanibwa buli muntu ayagala. Mr. Muhoozi alina okuyita mu protocol mukkiriza okulaba omukulembeze w'eggwanga kubanga nga president bwe yatugamba nti buli omu ajja kukkiririza ku steepu ye naye talooza nti agenda kumusisinkana kwogera kukutubalako kwa kitaawe atusse atutulugunyisa. Ekisoogera dda Muhoozi amagezi genjagala okumuwa nti bw'aba ekyo kyagenda okwogerako akyewale kubanga kigenda muleetera obuzibu. President addako His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayinza okumuteeka ewantu ewabi kubanga Bobby Wine takyatunuulibwa ng'abantu ba bulijjo. Oli is the revolutionary leader ate omukulembeze addako. Naye General Muhoozi kye mugamba kiri ekintu kimu ye nga ye alina kapasite etuuza taata we amusomese amubuulirire nti yadde emyaka gye takyagiwa kitiibwa yadde nga ye omuntu ayinza okuba amagezi alina we yageerabira agamusomesa nti emyaka gyo kati twetaaga abavubuka abalina vision abaagala eggwanga lyabwe abasobola okukyusa ensi kubanga taata we abalekedde omukululo omubi. Muhoozi ayinza okuba ajja kwetonda olwa kitaawe byakose bannayuganda naye nga ffe bannayuganda tebisobola tuggwa ku mutima. Muhoozi talina kyagamba ggwanga, Museveni talina kyagamba ggwanga. Kyetwagala kiri ekintu kimu. Muhoozi ye yali mu mission eyali agala okusaanyawo Bobby Wine mu Arua ekyo nkiddamu. Muhoozi Kainerugaba ye yali mu mission ne Brigadier Nabaasa nga baagala kusaanyawo Bobby Wine. Omuntu eyali akwagaliza obutwa eyali agala amasasi bakkube akusisinkana atya era that is an insidious smile. Tetwagala kaseera nakamu Muhoozi adde mu kuyita ku Jobontana bw'asisinkana Bobby Wine amusisinkana ku Diruki. Eno ensonga Bobby Wine gy'aliko si ye ng'omuntu y'abannayuganda bemutulugunyiza bemubbye bemusse bemubbidde ebyabwe bemuwaŋŋangusizza mu mawanga ne mubakuba amasasi ne mubatta. Awo nno ku nsonga ya General Muhoozi musaba ekintu kimu aliratisinge kubanga bayinza okufa pressure kuba Bobby Wine nga ye mwetegefu okulaba ng'ensi Uganda ekyusibwa naye obubaka bw'empa Muhoozi obusembayo bubuulire Mwami Museveni ti Mwami Museveni ofunye abantu bangi abazze bakwesimbako naye Bobby Wine mulala ate yazze n'amaanyi ga Katonda tuvolaba n'enzige zazze enzige tolooza nti kabonero
akalo akali akokusaaga enzige zaze mwe nyine muvayo mawulya ne mutugamba tezirya nga zote zirya ziyitawo buyisi enzige zajjidde mu yero kabonera akakulaga nti waliwo omulanzi Katonda gwe yatutondera okukyusa ensi yaffe Uganda atujje mu nsi ey'ekibonoobeno tutuuke mu nsi ensuubize tewali kye muyinza kutugamba nga tuli mu kubonaabona nga tuttibwa abaana bali mawanga g'abawalabu nga bannyinammwe bakitammwe bakojjammwe be bakolawo kampuni ezibatunda nga abaddu mwe ne muvaayo ne mukudaala gye n'omuwoozi gwe wennyini Yasini Kawuma amagye ge mudumira ge gamutta abaana ba Yasini boogera kikati essaawa eno maziga kige bakaaba mukyala wa Yasini kikyayogera kati kikikuddiru kiweyagala okusiikanira Bobi Wine twebaza Katonda asobodde okumutuwa tusaba Mukama Katonda amutukuumire tusaba Mukama Katonda amuweerise George ku bantu nga bamuwozi amuweerise George nga ku bamuzeeyi Bosco bamuzeeyi byabo abatalina kye batugamba ffe nga abavubuka kubanga ono ye mununuzi agenda okukyusa ensi yaffe era mu nkulu muwozi ndooza teetagana gamba bigambo bingi kubanga talina kyagamba ggwanga n'ensonga yatumukunde yennyini aliko security minister reshuffle enewedde ng'essaawa zino akolanga aba ayagala kujja kuba president okwesimbawo 2021 bannakisinde kya People Power mukyogerako kikuba twalabye ab'ekisinde kya NRM olunaku lwejjo nga bagamba oyo yafuuse kyewaggula ekisookera ddala jeno tumukunde nja kukozesa ebigambo bya Honorable Tamaguzi bye yayogera essaawa eno omuntu asobola kutuma kanzu n'oleeta kakutiya tumukunde kakutiya Bobi Wine ye kanzu otulabisa tumukunde muleme kujoga bannayuganda tumukunde mwanyina wa mukyala Museveni mulooza lino eggwanga lyammwe mulooza liri mu kidomola kyammwe jeno tumukunde y'omu ku baali ku safe houses ezatulugunya bannayuganda ne babatta jeno tumukunde y'omu ng'ali mu security abakwatagananga ne bakifeesi bakagwa ensonyi bali bakijambiya ne batulugunya abavubuka ne babatta jeno tumukunde oyo kumanya musajja mubi nnyo yali eyo mu Eastern region n'agamba for us we have the guns we shall shoot you oba mutulonze oba temutulonze omuntu ng'oyo ng'omuwa obukulembeze bw'eggwanga bannange gwalabyeko ye mwana tumaze okulaba omukulembeze nga munnayuganda ng'obuzaale bwe tebutabangana tebubakuyita kukola ki tebubuzaabuza tumaze okulaba omukulembeze ng'ayagaliza Uganda tumaze okufuna omukulembeze ayina favor ng'ayagalibwa abavubuka abakadde abanyankole abakiga abanyarwanda His Excellency Bobi Wine atoleeta oyo omusajja bw'obeera mu nnyanja envundu ennyanja envundu bw'ebeera mu nvundu zinnaazo naye evunda tumukunde muleme kulimba bannayuganda nze namutunuulidde ng'ayogera neyeerabira past experience ye mu bukulembeze mu nsi engunju bw'oba ogenda ku kifo ky'obwa president bakutunuulira ku kyalo wazaalibwa yeeyisanga atya yayogeranga atya yakwatagananga ne baani jeno tumukunde kati twerabire biri nti mwatta bannayuganda tukwerabire musajja gwe bwewagoba abantu ku ttaka wano e Makinde n'oleeta poliisi n'obakubamu amasasi lwaki mutubuzaabuza lwaki mutulimbalimba essaawa eno yeefuula avuma mwami Museveni bannayuganda bamwagale mulooza tuli basiru kyenjagala okubuulira jeno tumukunde n'akakundi kaka NRM essaawa eno ku nsonga y'obwa pulezidenti bwa Uganda tetukyetaaga muntu mulala ekyo kyaggwa dda kubanga tuli mu revolution tuli mu buwambe mmwe mwennyini bwe mwatuteekamu mwami Museveni bwe yali atta bannayuganda emitwalo n'emitwalo eruweero tumukunde yeyalinga ku front era nga yashutinga bannange mu kereziya waliwo ekibi ekisikire ng'ekyo kijja kubatambulirako n'abazzukulu bammwe awo nno mu mbeera ng'eyo nze kyembasaba bannayuganda mwebeereremu baleeta aleesa abantu bangi kati Museveni tumwesige mututya ne tumukunde we nga yasooka tuleetera Amama Mbabazi lulimi kirwayogera ono Gilbert Bukenya ne munnaffe oyo omulala oyo naye tategeerekeka fenga abavubuka this is a generational cause whereby twetaaga omuntu asobola okuduumira asobola okukola ebyo Museveni byatakoze emyaka 35 n'atukutubbala
Tumukunde onasobola obikola kuba era nawe oli myaka gye gyakawungezi oli myaka gyakawungezi tosobola kujjukira bye mwakola n'obibuulira abantu kati onajjukira binadda mu maaso muleme kulimba bannayuganda muleme kumalira bannayuganda budde ate ne media nammwe njagala okubabuulira media ya Uganda eri under dictatorship essaawa eno ekyatumukunde ogenda okwebuuza ku bantu kye mutadde ku mawulire buli wamu boogera tumukunde oba musasulwa tetumanyi naye abakyala abafiira ku cement abaana abafiira mu mawanga g'Abawalabu nga bakakabasanyiziddwa bannayuganda abafa olw'enjala bannayuganda abafa mu mbeera esembayo mu malwaliro nga tebalina ddagala ku front page ez'amawulire temubateekako ku mitwe gyammwe egya TV temubateekako Bobi Wine ensi ya America ensi ya France ne Germany basobola muteeka ku front page kubanga alwaniridde abantu nemumuteeka eri ewasemba ne muleeta bano batumukunde abasse bannayuganda ababonyaabonyeza bannayuganda ababbi bannayuganda kubanga ebyobugagga tumukunde byayina bisobola okuzimba amalwaliro 103 mu Uganda wano ate sente n'azisigaza kaakati si buli omuntu omuyiga ajja kujja ayigire ku bukulembeze bw'eggwanga twetaaga omuntu ekisooka ng'ategeera bannayuganda ate nga munnayuganda naye obuzaale bwatumukunde bukyaliko question mark tetukyayagala mugwira kujja kutufuga wano omugwira atufuze gye tufundikidde tulabyeyo twetaaga omwana owaffe bwe tuwadde naye gwe tusomesezza amanyi nti bwenkolera bannansi nange mba neekoledde n'abazzukulu ne bano abagwira ajja gamba kankoleko byenkoze olumala nzire waffe so ku nsonga ya tumukunde tetwetagana kugiwa makulu kubanga pulezidenti owaffe agenda okwesimbawo tumumanyi ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu president owe10 ate agenda ofuga Uganda mwagala temwagala ab'ekitongole ekyokwerinda tutegeddeko nti bali mu kunoonya oba kunoonyereza ku mwana ono Waswa ensonga eyo mugyogerako ki bukakafu ki bwe tuyinza okugumirako nti omwana oyo ajja kusobola okubeera safe because essaawa zino ayita mu bulumi ate kwoteeka nga atandise okubuyaana ne wawa ayina okubeera ekisookera ddala muganda waffe Waswa kyenjagala okugamba no tuli mu lutabaalo lulimu okufa nange eyinza okuba live esembeyo okwogerako naawe era fe abatambulidde mu struggle eno okuva ekisinde kya People Power kyatandika katono nnyo abatulaba abali ku page yaffe nanze ya eddoboozi lya Uganda enamba ya Waswa yeeyo era ng'eri mannya ga Waswa Francis kwe muba mumuteera obuyambi yenna ayagala okumuyamba yenna awulidde ng'afunye ekisa kukuyamba Waswa obuyambi enamba yeeyo eri note 758 22 6 9 0758 226491 ng'eri mu mannya ga Waswa Francis or in the names of Waswa Francis. For those who are willing to help or to donate, go on. Ekisookera dda mbadde ngamba muganda waffe Waswa nti olutabaalo luno tubaddemu ffe buli ofuluma ewaka ng'ogamba kati nga ffe abatalina baana ogamba alhamdulillah Allah kyanaleeta kyonna era oba omanyi nti obulamu buyinza okuggwawo nyinza obutadda era ne bazadde baffe abamu twabagamba nti kino kye tuliko twakiyingira ffe tusibiddwa mwaluwa nze nali ngenda kufa nekyali kisa kya Katonda ekisinga obukulu bwe bw'obugagga obugagga bw'olina gwe mutima gwo okulaba nti kyolwaniridde kisobola okutuuka gwoyinza obutakituusa naye omulala n'akolaki n'akituusa tusuubira okufa okututta okutuwamba okutuwa obutwa n'obuwanguzi ekisooka kwe kulaba nti gwe wennyini otambuliramu eryo ekkubo bano abapoliisi bagenda kujja bakutiisetiise ab'amagye bakutiisetiise bakuwambe kisuubire nti kisoboka kino kyolwanirira kikyo ne bannayuganda era basobola okubuzaabuza kakati olowooza olina kyogenda okufuna maaso bagambe kyenwanirira kyekyo bajjajjange kye baayagala embeera gy'olimu ey'obulumi ejja kuggwaawo era nkimanyi waliwo treatment gy'ofunyeeko naye eyo tekuziiza kutambula wuliriza ebigambo His Excellency Kyagulanyi bye yayimba mu luyimba situka tutambule
ne Bobi Wine essaawa eno nabadde njogerako naye ennaku ezo nga tulina sente ze tumusaba nga talina na 10 n'agamba kati omusaala gwa paalamenti gugenda kujja ne kati omusaala ogwo ate katuziweereze abeegundi bazimbe structures kuba naye takola ki tazina bw'abanga ye asobola okuva mu gali amasanyu n'awaayo akawunti ze n'awaayo buli kimu ke kaseera ffe tuwaddeyo bulamu bwaffe kakasa kino kyolwanira togenda kyejjusa mulundi nagumu bwe sigala ku mazima aba bakutiisatiisa olina okwebeereramu kuba tetwagala bakutte tetwagala bakole buli kimu osobola okukyusa embeera gy'otambuliramu okwewala n'obutwa babugaba basobola okuwa obutwa wawoolira emmere birabo bakyala ebyo bino byesonyiwa mu mbeera ng'eno naye teweerabira na Katonda kubanga Katonda yatukulembera okusobola buli kimu gye tutambuza gwenyini bonaafuna bangi abagenda okujja bakunafuye abamu asobola okujja kulya ku social media bagambe waswa gwe mwalaba bamukoze kino n'ekyo tekikumalamu maanyi kubanga gwe okimanyi ku mutima kyokkiririzaamu kuba bangi ffe olaba nja kuwa ekyokulabirako bangi bavuddeyo okutulwana ne bakola buli kimu naye buli osukka ku makya n'ogamba kino kyekyangatta mu lutabaalo lw'okununula bannayuganda nawe ojja kukyuka ebya famire byombiwulidde ffe ffenna famire zaffe ziri bwe zityo tewali alina famire ennungi ffe ffenna tetulina ssente bangi ku mirimu twagobwa tetuyina naye kasita tutuuse ensi yaffe Uganda mu revolution gye tulimu buli kimu kijja kubeera kikola ki kikomawo awo nno kyemmaliriza nakyo mugana beera n'omutima weebulire ku bigambo Bobi Wine bye yayimba olwoddayo waka weebulire ku luyimba omanye nti kino kiri kitya nkimanyi ennaku gy'olimu eyamwanyi naffe Liita ffe ffenna etuliko naye Liita tasobola kubeera musanyufu gyali nga olutalo luno lutulemye nga tetutuuse we tulina kulaga okuwa Liita amasanyu kwe kuyimirira ku magulu gaffe abiri bangi bagenda kuleetera obusente bagambe muvubuka gwe twakulaba ng'oyogera ku ddoboozi lya Uganda kwata obusente naye sente tezigula Uganda sente tezigula bulamu bwa bannayuganda abafudde kati ng'olya miliyoni 3 nga Liita yafa kikyoyinza okugamba Liita kwe kuyimirira ku nsonga tukoppe nnyo omukulembeze waffe Bobi Wine bw'atambuzaamu obulamu bwe naffe tujja kuba tutuuka naawe era kimanye people power yo tebakulimbalimba nti erina bannannyinibo people power yeffe okulaba nga tutereza nyaffe Uganda ng'ate tugikyusiza ddala kuba ne bajjamiru bano basajja balwanyi kyova olaba bayimirirawo ku nsonga abaana baffe aba safe board aba freedom board tubeebaza bashakira ba Lapidi ba ghetto speaker omulimu gwe bakola gwa amaanyi ababaana kubazaamu maanyi negwe bwoveeri nonafuya waswa nonafuya ghetto speaker n'abalwanyi abalala bakola ki bagwamu amaanyi mukama wange ndooza yeyo embeera bwenyiza ogyogera katono nnyo kenjagala okubuuza Waiswa just kituyambako ng'obujulizi okubutereka olw'ensonga eno TV gy'oliko bagiyita Tumbatabise eddoboozi lya Uganda mbadde njagala nnyo otunnyonnyolemu ka story paka we mwatuka okufuna accident katono nnyo briefly mutandika mutya muva ku ssomero namujja waka actually ndakutandikira nsika mujja mu kibuga n'abaana be naye batwalawo wannazaala we nga Sande balina okugenda kusoma mu Kisulo ne mujja mu kibuga ku Kamukamu Plaza ku Ntebe Road nze nsula mukono ye yali agenda Seeta tuna mukwano gwaffe Mutashakira yankubira essimu okumunona kubanga talina transport nga talina na sente zigenda kola ki kusasula taxi egenda mumutwala Shakira olwankubira Shakira nangamba kubira Rita nenkubira Rita n'abimpitiramu omugala gyange osange mu kibuga basimula mu kibuga zali ssaawa 2 ez'ekiro paka Seeta nemutuuse waka Rita namutuuse waka nemusiiba nenzire waka Sande twalina meeting waneeno nemukubya essimu nemugambira mu meeting oyuda ajja tugende olwonsimbulanga waka mukono nangamba gesooka twala abaana ku ssomero Rita natwala abaana ku ssomero teyasobola kujja mu meeting
ne mbuyira saawa zitulina okukera wano Monday makyava nga talina ogenda kuko ne kooti ya pulezidenti waffe era naŋŋamba jja kumukubira ku saawa 11 ez'okumakya naye nze ngenda kusolako awutu leero oluziri saawa 5 za kiro yankubira essimu nze kiri fayini nentega alamu saawa 11:30 saawa 11:30 neziwera nenkubira Rita matakwata ssimu namukubira emirundi ng'esatu afterwards nankubira nangamba jankugende nenvuga nentuuka eseeta obaka nempikinga Rita tuba tujja tuuka Nakawa jamu yali mungi nensalawo mpiki emabega wakatale kugenda nasanga patro katono nnyo amanya wagambye okozesa amanya ki ku mobile money Waswa Francis okay Waswa Francis esimu erimanyaga Waswa Francis yenna ayagala wamala kozesa amanya Waswa Francis nesanga patrols bill patro emungeri distance maso nnyo niyali esende emabega kwetwali olwo nga mwambadde red mwembi nyambadde red Rita yagenda omweta ovulo ye yali agenda musanga wano ku ofiisi Kamwokya kati natuuka patre njagala njiise ngende mu maaso kubanga nalaba eri nga terizijja nenjagala mpitooze koleki ngende nagiisa ninayi nakagiisaawo ngewe nga mazeeyo yali avuga nakikola intentionally nakikoona nze era wotegeeza piki yange indicator ya saidi yano waki yatika zenengo saidi zeno nagwa mwala vivi neno nilichuka bitanagwa mu motoka actually yagonga maka tena butu ako atinze mukaga kwimuka mango najana asiyasula kwimiza kino kigeri aloga yaliwo bawa taxi na nkuba immediately ne vivi alikyayire bogumu nilichuka nilikomawo banga niwe yali kubira nga mazoka yabita amulinyo omundi ogusooka nga mpunze sajja ne bamuka ku motoka ne bajja okunkwata nensalawo nziruka embeewa ngolwita amulinyo obundi ogusooka nenziruka ne bangoba andakako piki bbiri bennyini bafuna piki ne bangobesa piki ya piki zankwata ngenda okukuma bagenda kunkomyawo wansi bana kudduka nyambuka nga bitamaze omutwala mu ddwaliro nasigala n'abasirikale abo bana patronge tuterita abasirikale ne bambuuza olinamu ku ssente twasoka okumbuuza tukote nembagamba kankuye ekyanyiwanga gye akubira chairman of freedom border nasifu ikalanzi treasurer ne bajja naye obudde bakozesa okujja bwebudde patro bwe yakozesa okukomawo naye nga bankwata bandeeta abantu basooka okwogana mwana mumukwatidde bwerimu abakoonye tubalabye nga mumukoona ne mukudduka awo omusirikale yasooka okumukwata bwe bankwata ye bati osobola kunzijjako nkofiira naŋŋamba we know where you're going and you're the guy disturbing us with these things nansako bereti yange era yagitwala nenzirayo ku kiro ekyesente bambuza olina sente konze sirinaawo kange bakyali bange so obudde bakozesa okutuuka ne patro bwe yakozesa okukomawo ne bantika ku patro bantika wansi ne piki ne bagitekka ne banvuga nangamba awo gambo yatugoberere batugoberera bavuga ne bantwala waggulu ekololo ne bamugamba olwo Rita tonnamanya bimufa nabakumanya nemubuuza Rita omwana gomututaayo ddala nasooka nambuza gometa otya oliwa boda bulijjoko nze no your lovers tebasooka okuŋŋamba your lovers nolumala bamuta Shamim nabagamba babikituufu
oli ono baawe olwo abapoliisi abalaba amannya gaabwe kuba gatera tambulirawo nina yali akulira gundi eyo nengeri namujjako enamba ye enamba y'essimu olina enamba ye y'essimu erinnya lye yani njina kati ngena gikuwa njina wanene abasirikale abo bantu abanyambuse Kololo oggulu natugamba nimbabuza bitayo ali acha ngamba yo lake talina buzibu wadde era singa tuba mulinnya ebyenda byalifulumiddemu wansi yasooka okuŋŋamba yali akulira munyeeyo kamanda waawe muli oyina n'omukisa gw'amaanyi nnyo naye singa balabe mufaanana balina ssente balina bajjamu akadde kalamba naye olwokuba nti mulina ssente n'emyaka gye mulimu gyabatabani bange mumpe $20 tusabe $20 kugamba fane tulina ssente eyo tulina $10,000 tubeera awo tusikangana omuguwa kakanya ng'akoze eki ngakkiriza fane namuwa $10,000 nanta ne piki n'agita kuba piki yayenoonyesa nnyo tugitikka ku piki ginaayo tugivuga paka wano ku ofiisi ali twakatuuka netuka tugendera immediate nga twakatuuka nitugenda e Mulago tuukayo nga rita in bad condition nensalawo nveewo nga sobola kukyebeera navaawo ne Shakira tukomawo ku siino kusobola okukima essimu ya Rita batujeyo natukuira nti Rita afudde naye engeri gye najjako enamba y'essimu oyo afande yali akulira gundi eyo bana namubuuza amugamba afande nyinza ofuna obuzibu kanetaga piki yange bagikuute naye nga netaga kukuwa kasente ngireyo ku poliisi saba ku namba yo era nampa enamba y'essimu erinnya lyo nali nalikoppadda kuki nalikopyadda ku t-shirt ye era nga enamba y'essimu amanya ge yani Andron afande Andron namba y'essimu ye 078 24 54 888 tuddiremu afande Andron 0782 45 45 48 48 88 88 namba bamuyita afande Andron afande bamuyita afande Andron enamba eri 0782 45 48 note 782 454 888 0782 45 48 88 bamuyita afande Andron bamuyita afande Andron oyo nno nga yali akulidde ekikwekweto ku lunaku olwo eyali mu patro eyo eyatta Rita omugenzi Omukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe tukyagenda maaso ne story afande Andron zoga okuŋŋamba ekintu kimu kyanyiiza toli lake omukazi we singa tumuyinnye singa ebyenda bifumiddemu wansi ate kinnuma batwala ssente zaffe nga kimanyi omwana tagenda kuwona bamulinnye abantu abaaliwo olwo mubawadde ssente olomaze obbawa ssente bantadde babawa ssente mmeka nabawa $10,000 cash nabawa $10,000 era negiri twagikolera Kololo waggulu eyo ate nga kimanyisa kubanga yakuwandika wansi statement egiwandika statement nawandiika enamba yange kimanyi bwe bamukubankubira amasimu nga bantisatiisa gye banne oyo afande oyo kubanga ye yatwala enamba